Yigwa Luganda mugabo tikide. Basebo ne banyaba batulaba kubukedde TV. Mbaniriza mukatundu kaffe kano aka Yigwa Luganda. Tubebaza olw'okutuwagira. Mbebaza nze ng'omu olw'ebibuuzo bye mumbuuza. Bye bintanula ne ngenda ne nnoonyereza ebintu ebifaanana bwe biti. Ne nsobola okubituusa ku bannammwe nammwe mwennyini. Tukyatunuulira olulimi olutayatuka. Olwaleero njagala tutunuulire okugwa omuntu mu kifuba. Okugwa omuntu mu kifuba kabonero ka ssanyu. Kabonero ka kwagala. Kabonero ka kulaga muntu nti omufaako. Era okugwa omuntu mu kifuba tekiri wano wokka mu Buganda. Wadde ng'ate ekyaffe kirina obulombolombo n'emizizo ebikigenderako. Waliwo abantu b'otateekwa kugwa mu kifuba. Kye ŋŋambidde nti waliwo emizizo n'obulombolombo obukigenderako. Wadde oludde okulaba kizibwewo toteekwa kumugwa mu kifuba. Omwana wa kojjaawo tomugwa mu kifuba n'etakugwamu. Muwala wo ng'akuze tomugwa mu kifuba niyo izogwa mu mukwano gwo mu kifuba. Oyinza okugwa mu mwana wo omuto mu kifuba. Era omuntu waba akuwa ekifuba oyinza okugamba nti ngwa mukembuzi akafuba olwo na lulimi oba yamugudde mukembuzi akafuba. Naye nga kiraga kwagala, kiraga mukwano. Kabonero ka kulamusa era emirundi mingi omuntu agwa mu kifuba oyo gwaludde okulaba naye. Mwetegereze nti togwa mwana wa ssengaawo mu kifuba naye takugwa mu kifuba, era nga bw'otamufukirira ngalo ng'agenda okulya emmere n'ebifaanana bwe bityo olw'okwewala okumwesittaza. Nze Kirwana Sozi. Yigwa Luganda mugabo tikidde.